الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تعالوا نونغا توغرا كونسونغا enkulu ennyo eyakkaatiriza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ze yagaba eri abo bonna abeeyagala okuyingira mu kifo kya Allah subhanahu wataala ku lunaku lw'enkomerero kyekyokka ekigenda okubeera ekisiikirize buli ayingirawo alina kubeera ng'alina ezimu ku kaadi ezo omusanvu ebiri twazimala ekaadi eddako endala egamba nti warajulani tahaba fillah iftaraka alaihi ijtamaa alaihi waftaraka alaihi abantu babiri abaakola omukwano naye nga bakukola ku lwa Allah subhanahu wataala ekibaawukanya bubeera busiraamu era ekibagatta bubeera busiraamu seruganda aliwe ngaolina mukwano gwo ddala kaadi ya Allah subhanahu wataala onoogifuna ekuyingiza mu kifo kye omukwano gw'olina mwazimbira ku ki abantu abasinga obungi kati emikwano tugizimbira ku bibiina bya bufuzi oli abeera nga mukwano gwasinga yoyo owa FDC oba owa NRM oba owa People Power buli omu mubibiina byobufuzi waliwo emikwano egizimbiddwa ku clubs z'omupiira wano fans club Arsenal fans club Manchester United Manchester City ne clubs endala ez'omupiira so omwana adamu agenda okufuna kaadi ya Allah subhanahu wataala terijja ogenda kubanja kaadi ng'omukwano waguzimbira ku ebyo kebere business nga ekibagatta kubanga musuubula China mwenna oba musuubula Japan oba Taiwan ebyo byonna birungi okubeera nga mukola omukwano gw'obusuubuzi naye olina okubeerayo n'omukwano gwo ng'ekibagatta busiraamu bwemuba nga muli ku busiraamu mugenda kubeera wamu bwava ku busiraamu mugenda mwawukanako ebeere nga y'ensonga ekugatta naye busiraamu ate ng'ensonga ekukolwa naye busiraamu kati buli omu atunuulira emikwano gy'alina bwabanga ddala gimuyisaawo okufuna kaadi ya Allah subhanahu wataala emuyingiza mu kifo ekyo ekaadi endala nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti warajulun da'atuhum mura'atun dhatu mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah ekaadi eyokuna nabbi sallallahu alayhi wasallam agambye nti ye muntu omuntu oyo nga yayitibwa omukyala omukyala nga alina ekifo katugeze nti mukyala wa MP oba mukyala oba meya oba alina ekifo ky'obuvunaanyizibwa ate nga mulungi n'akwegwanyiza naye nga mukwegwanyiza ayagala obeere naye mu ngeri ya haramu nga tayagala bya bufumbo naye yakwegombye ayagala mbeere naye n'akutumira n'akuyita ng'ayagala mubeere nga mubigenda mu bikolwa ebitali bya busiraamu n'olowooza ku Allah subhanahu wataala n'omutegeeza nti nga kimukuganyisiza si kuba nti mubi tomuganye lwakubanga mukulu nnyo gw'oli muto tomuganye lwakubanga si wa ggwanga lyo naye nga omuganyirwa kutya Allah subhanahu wataala n'ogaana ensonga ye n'omugamba nti nze munaye nsonyiwa inni akhafu llah sisobola kukola ekyo bw'oba oyagala tumale kukola bufumbo tulyoke tubeere awamu naye omukwano gutaliimu mateeka ga Allah subhanahu wataala sisobola gukola n'omugamba nze ntya Allah subhanahu wataala omuntu oyo yatuuka ku level eyo agenda kufuna kaadi ya Allah subhanahu wataala n'olwekyo abavubuka abali eyo kubanga ensonga eyo kusinga ekwata ku bavubuka sooka wetunuulira olabe nga mmwe mulumba abakyala bano abali eno mu butale abakola ki abali ku makubo eno kaadi eweebwa oyo ng'omukyala mwennyini mukyala mulungi ate nga bavunaanyizibwa mwennyini yakutumiza akwagala naye n'otya Allah subhanahu wataala bw'okikola ojja kuba ng'ofuna kaadi ya Allah subhanahu wataala so mwekyekinge buli omu alabe kaadi kijyanaafuna okubeera ng'emuyingizawo Allah subhanahu wataala ekaadi endala Allah subhanahu nabbi saa salama yagamba nti warajulun dhakara llaha khaliyan fafadat ainahu warajulun dhakara llaha khaliyan fafadat ainahu omuntu oyo ekaadi eyo weebwa omuntu eyatuula n'alowooza ku Allah subhanahu wataala n'alowooza ku buyinza bwa Allah n'alowooza ku ngeri Allah gye yatondamu ensi n'eggulu okwogera okulowooza ku Allah okwo ne kumuleetera okubeera ng'amaziga gatonnya okuva mu maaso ge amakulu n'akaaba naye ng'ekimukabisizza bw'atunuulira abantu abajeemera Allah kyokka ng'ate Allah abaliisa n'atunuulira ensi engeri gy'erimu n'atunuulira embeera bw'eri azamatillah obukulu bwa Allah subhanahu wataala nikimukabya amaziga naye seruganda gwaleeya balina amaziga amangi gemukaaba
tunuli amaziga go gwakakaba ogakabide kuchi abantu nakuzuno amaziga getula abantu gwakaba nakaba na asiba ni wakanga tabuddeo gatela kubera gakubanga club ye baji kubye abada wagira Manchester United baji kubye golo 5 echo nakaba naga masija nakuva waka ne bambuza byakolera mukatale ngataze ne bagamba ati ayo yafunye obuzibu timu ye baji kubye ali yali maziga ali mukoye kubagiza no lusi ne bagenda abantu muyambako okubera nga bamukubagiza ne waberawo omuntu omulala akaba lusi abamba kabira bakandidate sibabwe abatayise mu byobufuzi abade ne candidate gwabagira ku wa mayor oba ku wa MP bwagwa natayitamu tutunulira ekyokukabya amaziga amaziga gokabye okakabidde kuki naye omuntu oyo akaba amaziga ngaakaba lwakulowooza ku Allah subhanahu wataala omuntu oyo abeera agenda kufuna kadi ya Allah subhanahu wataala ku lunaku Allah subhanahu wataala lwatalinayo kisikize kirala okujjako kya arishi ye ekya namulondo ye ate abakiyingira bagenda kubanga balina kadi ezo ebigambo byange ka 10 olwaleero tujja kwongerezaawo inshallah tunakomawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.